Kusaba nti ennyumba eri olina ennyumba wali mu ttaka lyo ssebo. Ate nga tumaze ebbanga tukukolera tukulimira tubaddewo okumala ebbanga kati kyenkusaba nze ne mukyala wange tetulina wakusula taata mukama wange. Kale mbadde nkusaba nti tukkirize tusuleko mu eri ennyumba enkadde tubeeremukko ebbanga ttonotono then ate tumale bwe tunaatandika okukola ki okwetengera tunagenda ne tubako awalala ne tufuna. Wemulimira? Awo tukulimira ssebo ennyumba eyo. Ennyumba gye mwagala okubeeramu eyo kati sirina buzibu. Ennyumba yo ngenda kugikuwa kuba mbadde bakozi balungi gyendi sirina buzibu ennyumba ngenda kugikuwa obeeremu paka nawe munanga muteredde. Webale nnyo taata. Ennyumba yo ngenda kugikuwa kuba obadde muntu mulungi gyendi sikulinako buzibu naye nga obadde bwe njagala osigale ate sikuwa ennyumba n'omera amalala. Anedda taata. Njagala obeere n'ennyumba eyo ogibeere nange oginkuumire. Ennyumba sirina tabu ngenda ennyumba ogifunye. Kale kati tuyingire kati tuyingire woyagalira. Kale tweyanza nnyo kubanga ne leero tubadde tetulina we tugenda kwebaka. Singa waŋŋamba dda. Ate munnange bulijjo nkutya nga ndowooza oba munaalimu tugenda olaba nfaanana bufaananyi nfaanana bufaananyi bakambwe naye siri mukambwe. Kale tweyanza nnyo taata katugende tuti. Sirina buzibu omukyala mugambe akwate ebintu bulungi ate ennyumba nene bulungi muyingire. Sikulinako tabu. Kale ennyumba ogifunye. Webale taata. Eri yonna gy'olaba erinnya natunzeeyo. Nenjagala nkulaakulanye wano wali ennyumba eno. Ludda gye watunze. Eri ettaka gy'oliraba gigenda eri natunzeeyo. Eri gy'ogamba gye watunze ye wali ebijja byaffe gye tuziika. Eki? Gye tuziika. Ewa. Gy'ogamba gye watunze. Mwatandika n'okuziika ku ttaka lyaffe. Eri abaana. Mwaziika ku ttaka lyange. Ettaka lyange n'omwami wange. Mwami waatya? Yagamba nti ettaka liri. Lyaffe ettaka lye tumazeeko emyaka 10. Naye abantu nga muli bazibu. Ate tutya. Omuntu gwe nagamba nti nkuya misulamu bwe namuwa okusulamu namuguza buguza yagula. Emyaka 10 yali bwe yagamba nti yagula. Tutuuse n'okufuna ekijja ku ttaka kuno. Ku ttaka ki kumufunye ekijja? Ettaka lyaffe mpozi weyagala kubba bubbi ttaka lyaffe. Ani? Egguleko oli mubbi wa ttaka. Nze gw'oyita omubbi w'ettaka. Nze yabayamba. Ate nfuuse omubbi. Nze ebyo sibimanyi. Nze bampasiza wano n'abaana bonna mbazaalidde wano. Sikumanyi sikulabangako. Tondabangako. Kati ondabye. Omwami yali. Anti nkugambye omwami ajje eno ennyumba wano we muli wange ntunda wano wange ngenda kukulaakulanya eri natunzeeyo wano ngenda kukulaakulanyawo. Yo obadde otya? Maze wano sikulabanga nakutoyinza kubanga ggwe. Kati kati ondabye. Olaba ne woba oyopangisa landiroodi wo oba omumanyi. Naye abantu nga nze sinawe nkubuza. Nabasenda busenza. Mwami Kasekende. Nsanyuse okulaba ssebo. Obadde omumanyi. Tolaba kukyo ngamba tokwata mu ngalo ggwe. Ate kikyali. Wajja bulungi. Tewajja bulungi ojje wange. Ire mu bulungi. Nonsaba ettaka? Ssebo. Nonsaba ennyumba ew'okubeera? Obulungi ennyo. Ng'oli mukozi wange. Obuzibu buliwo taata. Ng'olima wange. Kati wafuka ddi ewuwo? Wowe ogamba ewange. Njagala ombuulire kuva ddi nakugamba nti nkuwadde ettaka ndikuguziza wagula wansaba nakusenza nakola ki? Ssebo wampa. Nakuwa. Nekugamba nti ziikako. Nekugamba nti ziikako. Ate wamuwa oyagala aziikewo. Kati bannange osikutegeera bisoga zoyogera tezikwata. Kuba mukyala wo yaŋŋambye. Kakati bw'oba wampa kati ng'ompa ennyumba ng'oŋŋamba sireetamu firiigi. Otyo. Ng'ompa ennyumba ng'oŋŋamba toteekamu kitanda. Banne. Obuzibu buliwo wampa nenfiirwa abaana bange abaana bange babiri ne mbaziika wali. Nenfiirwa muganda wange ne muziikawo. Ne tufiirwa ssenga waffe ne muziika. Kwe kukubiranga amasimu gange nga togakwata. Ate nga sigakwata. Noono weefuula yagulawo. Ani yagulawo? Igwe. Sigulangawo. Wani? Wano natwalawo butwazi. Wakola otya? Kubanga wampaawo. Nakuwa nnyumba nakuwa ttaka. Nalimiranga wa ssebo. Wawe nnimira. Tewali mupakasi wange. Mupakasi wo waawa. Kati gine taata. Lwaki mukyuka? Gy'olaga sikutegeera. Lwaki mukyuka? Nze ky'olina omanya nti nsula wano ebijja byange biri wali nnimira wali. Kola tukuyambe tutya? Okujja tugende mu mateeka. Nze gwe muyamba. Taata tugende mu mateeka. Nze gwe muyamba. Nze gwe muyamba. Tukuyambe tutya? Nnyabo nze gwe muyamba. Nze njagala kumanya we nkuyambira. Wano wammwe. Ate wani? Waziika. Ate wani? Naye lwaki abantu muli bazibu? Omanye ebbanga lyemaze lyenamala nga nguze ettaka lino. Omanye ebbanga linamala nguza ettaka. Naakabala ku ttaka emyaka 10. Sookoleke. Kyokka oyagala kuŋŋamba nti wano wuwo. Sookoleke. Ettaka waligula n'amaviivi. Tugende mu mateeka. Nze kati gwe sisobola kwogera. Tugende mu mateeka. Gwe soogera naawe. Begala amateeka tugende mu mateeka. Naye obuvunaanyizibwa. Mwami Kasekende mbadde nkusaba nze nnina bye nja okukola mu nnyumba. Mwami Luttamaguzi byonna ebibaddewo mbirabye. Mbitegedde bulungi nnyo. Mbitegedde bulungi nnyo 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 nnyo. Kakati katukole bwe tuti. Leeta endagaano zo ez'ono. Endagaano zo. Ono ono ng'omuwa kubanga wamuwa kati yampa. Semwafuulidde. Wano wange mbadde emyaka mbadde tubaddewo emyaka 10 ne mukyala wange. Nze nkumanyi. Ye ondabidde byaka. Ono mumanyi. Ono mumanyi naye wamulabako mirundi emeka. Wamulabako mirundi emeka. Kuno mazeeko emyaka 10 ekijja kyange. Omusajja tewamuguza. Omusajja simuguzanga kyali bwe kiti. Ono gwolaba yali mukozi wange. Ng'alima wano. Mukozi wawe. Era neegayirira n'aŋŋamba tetulina we tubeera na mukyala wange. Kakati yiga amateeka. Temwasoma. Nedda. Ebijja biri ebi tubiteekewo. Tubiteekewa. Ebijja bye. Tubijjeko. Naye omusajja abadde ng'abika n'aziika n'abika n'aziika. Obadde tolaba nga tuziika ku kyalo. Kakati nakazikako abantu aba. Tukole bwe tuti. Wazikako kukwe. Azikako kukwe. Wazikako kukwe. Si wange. Owange. Ki ekiraga nti sigala kuwa nnyumba eno. Owange. Owange. Temuntabula bannange. Ani yaliwo ng'ompaawo? Kakati no constitution. Babiri nani? Nze naawe. Kankusomese. Constitution egamba omuntu kasita omuleka ku kibanja emyaka 10 n'okusoba n'aziikako n'omuntu awo bwe muba muteesa muteese buteesa otwaleko eri gy'otuuze yasigaze wano. Nedda ssebo muweeko. Bw'aba ayagala ono weekonze ku kyange nnyabo muweekonze ku kyange ku mbamu wakonze. Ate oŋŋambye wali wamuwa. Ekyo kiraba. Namuwa. Ndiba mulungi. Ate oyagala muwa. Kati mukoye bagende. Tubagawa. Respectinga abagenzi bali. Ontegedde bulungi bawe respect. Abagenzi bange. Bange. N'omusajja abikanga. Kuno kuba bazika kwabwe. Ati kati wano babadde babeera. Omwana yafa. Omwana yafa omuzaalira. Kati nkubuulira. Nkubuulira nga tuli wano. Togenda kuyingira nnyumba eno. Tagenda kuyingira nnyumba eno. Tagenda kuyingira nnyumba eno. Tagenda kuyingira nnyumba eno. Tagenda kuyingira. Togenda kuyingira nnyumba. Naawe jangu mwenna mujje. Togenda kuyingira nnyumba eno. Kasekende. Va ku ttaka lyange ogende n'ettaka lyange. Ettaka lyange nze nazimbako nze kwenziika kwembadde buno buno omutaka bwa. Tosooka gamba nti liyo. Naawe tosooka gamba nti liyo. Kati n'ettaka lya gavumenti. Nedda ssebo. Lya gavumenti. Mwami Kasekende. Va ku ttaka lyange. Mwami Kasekende. Wabula singa nkomawo. Singa nkomawo nkomawo na guleeda. Tolina by'okomawo. Nkomawo na guleeda. Olaba abasajja bwe bali ababbi. Naawe jangu tugende. Mujja tugende. Tulagawa. Sebo amaze emyaka 10 ku kyalo taba nawo yadde wadde bambasiza nzadde abaana ntuuse n'okufiirwa abaana tubaziise ku bijja Ssebaze ayagala ttaka lye oba sebo buba bubbi sebo tayagala tuziike nawo tajja kutubba nga tulaba.